of London. Basaba ne banyabo. Kamba njulire the Dogo Nation. Oba NCM. Na ye eno mu Dogo Nation birala muchali wange. Chiboko zinyokera dala wano. Uchanga mbawo. Eno tulina embwa ezirina amanyi agafanana n'agabantu. Era muwulira ng'embwa giyise erinnya erifaanana eriryo. Basiyita gwe. Bampita mbwa yange. Okay. Neŋŋamba nti gwe sali. Basiyita gwe. Bampita mbwa yange. Tukkirizibwa. Ate nammwe abankubira obusimu nga muntiisatiisa. Mbwera afulandani afulandani. Temundowoleza byesoogedde. Mazima. Bw'owulira nga ŋŋamba nti gwe kasajja gwako obugaalubindi. Winolowoozaamu ebirala gwabeera omukyamu. Abantu abambala obugaalubindi bangi kati gwe oba olowoozezza ani? No. Naye wa bugaalubindi. Bannange. Ono muzeeyi nkudi. Limoni parankuyi. Kibooka egenda kuvuga wano. Abi taxi. Yisawa katu. Komawo. Mazima.